abadde akulira ekitongole ekigetera munda mu ggwanga ekya iso kano Frank Kabajina wadde ofiisi eryamuddidde mbikira Lieutenant Kano Charles Oluka ng'emukwasiddwa abadde amyuka kaka Donny Mugimba. Honorable Minister. Omukolo guno kano kaka twagwetabyeko ng'omukulu wa abadde Minisita w'obutebenkevu General Eddie Tumwine wabulunda akweereza fayiro ne Sylvia Direct wa iso nga bw'alambulula. Yagambye nti dasobodde tujja naye yawandiisa ripooti n'agisayininga n'agituweereza na awandiinze ripooti ye ku Lieutenant Colonel Charles Oluka Director General wa iso mupya namuwa ne instruments endala ez'omulimu ogwo. Tumina agambye nti emyaka esatu kano kaka gy'amaze mu ofiisi asobodde okukola ebintu bingi ebagenda okumujjukirirako. Ategeeza nti kaka byalondebwa okukulira ekitongole kya iso yasobola okulwanyisa obubi bw'amateeka okwali n'ettemo ebyali bikudde gyemu ebitundu by'eggwanga. Kaka akoze bulungi emyaka gy'amaze kuva 2017 mu January tuusa w'amalidde yasanga waliwo ebizibu 2017 yali mbi nnyo nga walimu okutta abantu okutema. Tumwine ategeeza nti avunaana kaka kubatulugunya baddembe okutwala emisango gyabwe ku poliisi yonna agamba nti olunaku abantu bali okwemulugunya kwabwe mu paalamenti ne babawa amagezi ensonga zaabwe okuzitwala ku poliisi gye bataakola. Agambye nti Pulezidenti Museveni yamukwasa obuvunaanyizibwa okumala obutakkaanya obwali mu bitongole by'okwerinda eby'enjawulo mwaka 2017 omwavu ebibala ebirungi n'akomya okunenengana okwaliwo. Oluka wakumyukibwa tabbaana namini mutabani we yaliko Pulezidenti wa Uganda omugenzi Idi Amin Dada Joseph Makumbi ne Geoffrey Lubega bakusakidde eggulire lino lwa Bukadde TV.